muganda wa fefeka yatufuddeko fefeka yabadde chairman wa LC5 eyekayunga yatufuddeko bagamanti yetu zene nge kitufu kiri nti fefeka abadde mulema nga tasobola kwetuga kiba kitegeeza fefeka bamutuze abasajja bano ab'omululu bannakigwanyizi abeeyagaliza buli kimu bannange kitalo nnyo abantu bangi nnyo batufuddeko mu kaseera kano akaseera kano bakayita akakanayo kyani ba wa pasta Imelda Namutebi omukulu gwe bayita Kula naye yafudde omuwala gwe bayita Mama Kampala abadde yakolako ku Spark TV nakolako ku TV ez'enjawulo era kati abadde akola ku Magic TV abadde na TV gyakolako naye yafudde bannange kitalo nnyo kitalo nnyo kitalo nnyo abasajja bano batufuga bakuba ejjinja limu bakuba ejjinja limu bakose ejjinja limu ne bakuba ebinyonyi bibiri omulundi gumu naye nga byonna byonna bino bivudde ku katengo obutiitiizi obugwagwa n'obutategeera n'okweyagaliza ffekka kyekireese bino kubanga olwaliro ndabye ka vidiyo naka vidiyo wano kanka bakubire mu kalabi ka vidiyo kali wano nga abantu baffe babagoba naye nga badduka ng'ebiyenje nga ebikoko ebisiru ebyana ebito mukende ku makya muzze kkola babagobye mudduka nga labayo mulabe mulabe badduka nga abasiru you can imagine obusirikale butaano bugoba abantu lukumi ako kabaita katengo ako kabaita katengo super ako kabaita katengo super njagala buli omwashi alinge video yero basema namanya mujya nyo okukulisayo ebanga lyo nali munda biddeko mbadde nkola bana Uganda mbadde nkola abantu abali mbuyinza batenu bianiri batena dan magic bata edi mutwe n'abaana bonna bonna abasigaddeyo yadde mwatadde edi mutwe mwatadde dan magic mwatadde nubianiri wachali abaana bangi nyo abachali abasibe aba NUP n'abatali ba NUP naye nga mwabakatta mwerere nabo mubate muta abaana baffe kambabuli nga sinagenda wala njala okulisayo baganda bangaabo njala okulisayo nubianiri kubanga ye mukwano gwange omuntu njala okulisayo dan magic njala okulisayo edi mutwe njalo kulisayo bonna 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 babadde mukomera ngo badde musibe njalo kulisayo muganda ngo abo mu mite family kulikayo muganda ngo Robert kulikirayo dala njalo kulisayo sky soldier obadde mwana mutonyo na ngo limukomera li abantu abakulu kulikirayo dala njagala abantu mwana mwana na Uganda de muli mu busibu obutenkani ke kimanye sawa no muli mu busibu abamu temu ina mere ya kulya abamu muli waka tomanyi kiddako tomanyi ogenda kuzaako tomanyi wa woli tomanyi wa jova yembera kati mututambulira naye wekwate kwate okulisayo baganda bafu tuli mu mbeera nzibu basebo ne banyabo tuli mu kinnyika gobe kasoka embuze nga sinagenda wala sewa tibu habulwa yole kabuta mu seven njagala okumanya wagambye nti wasazewe ennaku ana mu bbiri ennaku ana mu bbiri ezo atandise ddiki ekyebuzibwa ekyokubiri ennaku ana mu bbiri ze walagidde tusooka kumaliriza ennaku ziri ana mu bbiri ze wasooka okwogera tulyoke tutandika ana mu bbiri endala oba ana mu bbiri twongereza ku ziri ze tubadde tukola ze tubadde tuli mu lockdown kyenjagala okumanya ebyo byonna byonna temubyebuusa bana Uganda byonna byonna temubyebuusa mwebuuzeemu tibuhabulwa yayogedde ku nnaku ki yayongereza ku ziri ze tubadde mu lockdown olwedde oba twatandise empya oba tusooka kumaliriza ziri tulyoke tugende ku nnaku endala ana mubiri ze yalagidde ebyo byonna temubyebuusa mugenda bugenzi mu lockdown bannayuganda tuli batiitiizi nnyo bannayuganda wano Sheikh Mzata yayogera n'agamba nti kambabudde basebe bannyabo empologoma bwena amala okulya empologoma ebisolo ebinene bwena amala okulya ente n'erya embogo n'erya enjovu naffe obuyovuyo obusolo obutonotono ebibe obukolwa bukamuje naffe bagenda kutulya kati bali mu kutulya bali mu kutulya kati weebuuzeemu omunaku gwe omunaku nganza yasembayo wansi obeere mu kibuga Kampala okola mmere ya leero oli abamu mbalebe basindika businisima nnyo babagoba muli mukuseka batugobye bakungani deri bakungani je wano abasigale what is wrong with you Ugandans munava mudi akatengo
munava mudyo butitizi Robert Kyagulanyi abalaze buli kubo lyonnalyonnere okuyitamu okujjako omusajja ono bwe tutajjako omusajja ono kati bwe tutajjako tibuhaburwa kati tetugenda kumujjako okujjako ng'afudde kambabulire bwe tuteekuŋŋaanye kujjako tibuhaburwa kati tetugenda kumujjako okujjako ng'amaze kufa Mbabulide basebe na banyabo Kino kanchi bajukize Senyugo mukambwe jari Na ye senyugo mukambwe Abasajja bano bamutaddemu ku bantu engeri gye bafaamu Si engeri senyiga gy'ayinza okuttamu abantu Kamaleka video one Senyugo mukambwe jari Basebe na banyabo mwekumi Basema na banyabo mwekume, senyigo mukambwe, jari, chichama sima. Umusajyo no mulaba, mulaba umusajyo yo. Kavidi yako mwakarabi yeko. Kavidi yako. Kambalage bulungi. Umusajyo na bade kuboda boda ye. Kwa filide abadde kumpine forest mall kati senyugo mukambwe jari tuve mu malala tutwe tu seko face mask tusobolo tukose sanitizer tugondere SPOs na ye tugende tukole ekyokubiri enjala egenda kutta abantu okusinga COVID-19 Enjala egenda kutta abantu okusinga COVID-19. Ekyokusatu. Museveni tebuhaburwa. Ye kennyini COVID yennyini okusinga COVID-19. Ye COVID yasooka. Ye COVID wa Uganda asooka. Ye COVID yennyini okusinga COVID-19. Kambabuli singa tebuhaburwa avaawo. COVID tajja kubeera bwati. Buli muntu agenda kufa. Buli muntu agenda kufa. Tugenda kufa enjala, tugenda kufa COVID, tugenda kufa ebirwadde ebirala bingi nnyo. Omuntu agenda kufa ebirwadde ebirala nnyo nga mulowooza COVID. So ebirwadde ebirala nnyo basebe ne banyabo. Njagala buli omu asharinge video yange. Njagala buli muntu asharinge video yange. Tetuganye senyiga omukambwe gyali. Naye bano abasajja engeri gye battamu abantu. Batta abantu nga beesigamye ku senyiga omukambwe. Kati abantu bagenda kufa enjala okusinga ne senyiga omukambwe kubanga abantu baavu abantu babaganye okukola abantu babaganye okukola buli kimu abantu bagenda kukola ki abantu bafa abantu omu tebafa senyiga mukambwe abantu bafa njala omusajja ono gwe mbalaze tiyafudde senyiga mukambwe yafudde enjala yafudde hanga ono njala yemuse Omusajja njala yemuse endwadde nyingi zitatta abantu otegedde naye abantu bano abasajja batta abantu nga beesigama ku senyiga omukambwe simanyi oba kyenjogera kimu kitegeera bano abasajja batta abantu nga beesigama ku senyiga omukambwe tetulina ngeri gye tujja kweronako omusajja ono okujja nga ffe kennyininyini twerwaniridde Yeno yokai time yeyokuwa nako abantu bali mu kibuga obusajja buli 10 bugo babantu 10 tulona na kodi mugenda kubera waka mugenda kufire waka kambabulire yaloga bana Uganda yatuloga achali wa guru kalina tulaba yaloga bana Uganda yatuloga achali wa guru Chichi Bobby chata tulaze. Bobby atulaze buli kimu. Ono mwana chogende. Bobby atulaze buli kimu. Atulaze msobo kwe karakasa. Atulaze msobo kwe karakasa. Atulaze msobo kwe karakasa. Na efe tulia ngaba umumba tutu.
obusirikale kumi ndabye nga bugoba abantu nga lukumi mu kibuga Kampala wakati. You can imagine. Abachara bade bazo tunda emiyembe, abachara bade bazo tunda emichungwa, abachara banonye chikumi kumanga kumudala gwo muchara atunda emichungwa tekusobola kunyumirira ko ba customer bawera 10 kati omuchara oyo bogoba wachi. Omuchara obogoba wachi. Kamba muri bana Uganda. Sendi ko mkambali el around the world. Muri musiyo na COVID jali. Nyete bali tebali mu lockdown nga eri ku Uganda. Gote otuko cho kuteka okuteka ensi ku mugalo. Nti omutazi tasola kuvuga motoka. Omuntu bana what's wrong with Uganda? Uchechi kuse ku tibuhaburwa. Tibuhaburwa chicho tuwagaza. Tibuhaburwa chicho tuchononya ku bantu. Abantu bagenda kufa enjala okusinga ne COVID-19. Abantu endwadde zonna ziketta abantu. Buli ndwadde sirimu atta abantu, omusujja gutta abantu, buli kimu kitta abantu, kokola atta abantu. Lwaki buli muntu afa kati mu malwaliro babuwoza COVID-19? Abantu bagezeeko okulwanako kyengezaako okwogera. Abantu bagezeeko okwerwanako. Bana betuerwane ko tukenda kufira enjala mu nyumba kubanga tibuhaburwa yaze tiyaga mechi bagenda gabira abantu obuwunga tiyaga nedda kakati abantu bagenda kubera wo batia abantu bagenda kubera wo batia kati oli mu nyumba olina abana basatu abana tebasoma otegedde abana bana Museveni abadde ki kiche kibadde abana bononese mwalabye mu video bw'abana abawala mwalabye mu video abana bononese abana bakoze buli kimu waliwo ka video kabana benari abana bato bali nga P7 abana nga bali mukole ebyambyone abana bato ene mbera M7 jagala bana yoganda tutambuliremu ere mbere tunajibere mpaka D tunabera mu mbere no mpaka D In lockdown, yenu. Mwetu ino kweru anilida. Njaka labu yomwa sharinge video yenu. In lockdown, mwetu ina. Kuwanga kama bulide, bulichimu kati. Ndosamula be bulichimu. Ndosakati mula be bulichimu. Mula be bulichimu tewali chitali yo. Mula be bulichimu. Abana bono onese. Binabi yonabi yonabi mugamba. Lockdown ya abana bono onese. Mwana ka video catch the ending. Mwana bi mwana university we yambudde. Ebyo nabyo kirirese. Museveni yabikuriye tinzeewo, akuriye tinga kubanga abantu bavu, aba omuntu akola buli kimu kulaba nganonya sente. Omusajja Robert Chagulanyi Ssentamu yakulaga buli kimu ngeri gyebiyinza okujjaka akasajja. Abasajja bakaddiye, nina minister gwe nalabye, nga tasobola na kutambula. Ebintu byetwalabanga ku TV. Ebintu byetwalabanga ku TV nga biri Kameruni. Ngabiri gana katubira bakasa wazino nalabye minister Museveni gwaronze ngatasobola nakutambula naye nga gwaronze naye nga dalala bana kiki ngadalala abasajja mubadde ki tibuhaburwa kikyo tuwagaza okyogedde masima kulisi nyo nayogedde oko amanda agambye abantu banayoganda basobola kuvuma nakuwemula simple like that nakweyambula byetusigazya kati kweyambula ku bimansulo seem like that tulemeddwa okwerwa nako kubanga essaawa zino abantu abakedde mu Kampala bwebadde basobola okwerwanako kusobola okukola nalabye nga abasajja bamenya emidala mu kikuubo nga abasajja emidala egyo abantu bagitekamu ssente naye nga abasajja bamenyanga abasiru abasajja bemulaba bamenya emidala gitasobola akolera mwezi akolera busente bwa mwezi taina bwongo busobola kuloza nti omusajja akera ku makya nagenda nakozesa omudaala ogwo ogwasako ebintu bwo tebulina bwongo otegedde obwo busikali tebulina bwongo bwo bufuna 2 gya mwezi ate njagala mwegendeze bannakampala mwemulowooza embalala Mumuloza embarara. E western walio kafyu. Njagala mukole research. Bana yuko mukole research. Ngana leba na Kampala. Njagala leba na Kampala. Abayu wangali ya mukampala.
Mumuro oza. E western yeyo. Eyo mbarara. Fort Potro. Bushenyi. Yishaka. Yisingiro. Kanungu. Mumuro oza wali okafyu. Nge Kampala. Nge nga mu Central Uganda. Nga mu Buganda. Mumuro oza wali okafyu. Kafyu ali mu Kampala. Bana Kampala tuino kweru wanakongo bunde buchari. Tereja kutulu wanirida. Tukana kufire njara mnyumba. Tetuina nimiro wetulimira. Tetuina nimiro wetulimira. Tetuina wantu wanaona batu gali de mnyumba. Gugamba uti omuntu. Nulina bawe chokula birako. Omuntu wabere zana. Omuntu wabere na masuba. Abere mwachiso district. Otegede. Chima chitegezo omuntu wabere zana ngakole mkampala. Tetesu wakufayo kujakola. Kuwa mkampala district indala. Omuntu wabere na nansana. Tetesu wakujaka subi. Kuwa mkampala Kampala district. Olaba mtu wakendo fira mnyumba. Endu enjala. Egenda kutabantu. Okusinga COVID-19. Enjala. Egenda kutabantu. Ati nebila la bintu binyo biyempulida. Kupa binyo biyo debichingana. Musimanya basirisa abantu. Echoku biwa na Uganda. Mulekera ogenda maluwa liroga government. Mulekera ogenda maluwa liroga government. Wachiri genda muka private. Genda muka kliniki. Genda mukakini nina mkwano gwange omu yampereza message ku WhatsApp mkwano gwange abera guru eyo mkwano gwange yangambye bwati yangambye nti nze mama wange yafuna COVID-19 ne mutwala mudwaliro ne bazijake mitwala 5 ejo kujanjabi ne bazijake mitwala 5 ne bazijake mitwala 5 eje kitanda ne bajanjaba omuntu Niba janjaba umutu wanginawona. Na yama luwadilo gomu Kampala. Goga janjaba mluwadde chogo. Ogobu kade lobo kade. Kino chima chitegeza. Nti yama luwadilo gomu Kampala. Gaba na abasajja banyampi. Mukwano gwange yangambi. Nti beri ye wabwe. Ye asasule mituwalo. Jonawa mwe mituwalo 10. Ekitanda cha mituwalo 10. Nobu janjabi wa. Ekitanda cha mituwalo 5. Nobu janjabi wa mituwalo 5. Je mituwalo 10 jonawa mwe. Otegede. Na yeno labe ekitanda cha kakade. Buli kanako mituwala 3, mituwala 5, boba na Uganda, bana Kampala sente bazijaweze nyingi, ezigero kujanjaba bantu babwe. Boba baluwala buluwadde chabo mu Kampala. Naye ekisenyugo mukambo kubera mu Kampala, tekitegeza kusera bantu bwe kutyo bana Kampala bulire, abantu bagenda ku endwadde nyingi, endwadde zichatta abantu. Senyiga chatta abantu, omusujja gukyatta abantu, sirimu achatta abantu, lwaki besibye nnyo ku kirwadde kino. Bana basajja bana binyo bintu bebala tuna eno yesawe yokwerwa nako mu byonna byona kyentegeeza eno yesawe yokwerwa nako teri muntu mulala ajja kulwa nako okujja ko fenga twerwanyeko abantu bafa ngensiri nze lulina bagamba nti amakomera mumukyere lwalo ntina obwedda abantu bayo mumukyere kamba bulire mumukimanya nti kale sawa zino Baganye taxi okola ne taxi za polisi zikola kanzi barage wano mumukimanya kale motoka za polisi zikola nga taxi mu Kampala mukimanya bate mukimanya Kampala ge wano emotoka za mulabe emotoka za polisi kati zikola nga taxi mu Kampala Kampala ge Eyo motoka za polisi Eyo taxi ya polisi Eyo nene babuloka Mwaka za polisi zikola taxi. Mwaka za polisi zikola taxi. Yes, mkama wanko, yes, orijulido.
Emoroka za polisi zikola tax. Choka emoroka za abantu zoba zikana okola tax. Emoroka za polisi ziko checho. Ekita sobra kuasa COVID-19. Mpozo baji kuzano bata kizaba sebo ni wanyabo. Boba oyagadde ekintu kyonna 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 nga oyagala okulanga naffe ab'olujulilo TV oluwadde ng'ogenda ku website yaffe eri www.olujulilotv.com. Boba oyagala kutukubira ku sipo oyagala kulanga oyagala business oyagala kufuna mawulire agakagwirawo oluwadde ng'ogenda ku website yaffe eri www.olujulilotv.com. Boba oyagala tufuna ku simu yaffe uliwa demo tukubirako ku +4 176 26 38 45 6. Mbajukiza basebo ne banyabo okubajukiza boba yakogerako nange ngo yagala kumpa bulamu yagala kunsindikira mailo ku email yange eri omuyofu sekandi at olujulilotv.com sekandi e single s nchidamu eri omuyofu sekandi at olujulilotv.com ye email yango lwa dembe okugenda ku website yaffe no subscribinga eri www.olujulilotv.com enamba yaffe eri +41 76 26 38 456. Olwaleero nkyayogera ku bintu bingi basebo ne manyabo okubajukiza mpozi nobategeeza abantu mwene mwene abawangalire Dubai ngenda kuzo mwezi bili omwezi ogwo musambu omwaka bili abili mugumu waliyo boat cruise eno yokunganya mu sente ezokula kulanya kibina kya fecha NUP oli wa dembe okutukubira ku okutufuna nga okay yes. Bine bitu yakwe bidiramu. Ka video kamaraze mukarabi aka police. Kati echo kubiri kamba jukize. Ka video kano. Katika video yako mkalaba katika namba ya vitu bibili ka video yako owa police ba parkize ka police eyo egende tika abantu kati muli mwe vitu bibili nze byenzuddemu ntyo ja kusasula sente zo ozuwa wa police oyingire mu taxi yako baba kunganya mujule baba vuge baba tuwale mu komera baba jeyo baba tuwale marwaliro baba bage mwe bibumba baba je mwe biwowolo baba je mwe butago baba tuwali baba suri mukasasiro baba suri mukasasiro kati mwino okwegendereza bana Uganda mwino okwegendereza nti mulaba ka video kano nga ba police bapakize batika abantu mulimo ebintu bibiri mulimo okutikane bakutwala joyagala oba ogenda mukono oba ogenda wawona jobo yagadde oba secho okubatikane mujula nebabavuga nebatuwala ku semwai nebabavuga nebabatuwala mukomera kati mwegendereze kamba lage kamba lage ni nogo ni mtu mungi ekifana nchino mchiraba basemu na manyabo ekifana nyecho nchijia kupeji ya Nubian Lee. Echifana nyecho, chilimu Edi Mutwe, ne Nubian Lee, ngabali mukomera. Otege. Echifana nchijia kizemi tu vinji nyo. Onangambe tiyo umyofu sekandi o umuti gubaita nga na chito ugujukira. Na chito ovalu dawa, na chito ni umuti ugunyanga ugujukira ovalu dawa. So mkwa ina ino changambi nesi, sifanyo vaya umuti ugujukira, simanyi. Oka tutuwa gina maso betu mpura mpura basema ima nyabu. Na mitu bichari ni njiliyo kukira, ibi nyo kukira kwa mtu. Basema ima nyabu njanyo msabile kansu wa fewe wa meri, ya genze mwame kukufuno buji anjabi. Kubanga alumi sivuwa, wababa mwabutuwe chintungecho. So msabile na yaso vlo kusuka,
Echokubi wabade obu video msatu wabade buitingana bu video kavidi akamu nga mulimu omuwala nga inabalenzi bana nga omulenzi omu bali mukweru gomba naye nga omulenzi omulala ali omuwala amuliko ali mu blue job nga omulenzi omulala alieri ali mu kuominga nga omulenzi omulala ali mu kwata ka video be bantu bana omuwala wa kutano omuwala oyo samunenyeza lwa nsonga ekintu kino nakyesemu nze nakiroza mu ngeri bbiri mujja kunsobola okuva ku mulamu okudda ku kirala ekintu kino kikolagana ebintu bye njogerako omuwala ono ekisooka ayinza okuba nga abavubuka bano bamusuubiza ssente kyekisooka ekyokubiri oyinza okusanga nga omuwala ono bamutute mu luumu ne bamuwambiramu naye njagala naye omuntu gwesinga okunenya ye muntu eyakutte ka vidiyo kano akateeka ku mutimbagano omuwala ono tasobola kukwata ka vidiyo ono akateeka ku mutimbagano wabula kubana abavubuka omu ku bo eyali akwata kamera oba omuntu omulala ennaku abo yakwata ka vidiyo kano nakasa ku mutimbagano bananga balenzi oba abavubuka njagala mwebereremu teriyo kintu kiyabayaba muntu alina mutima muyabayaba nga muwala omuwala osobola omukonvisinga n'omukozesa buli kyoyagala otegedde naye njagala abasajja namwe mbeere n'emitima egy'emmizi musobole okukuuma ebintu byemwe bye mukoledde mu kyama ng'ebyama mulekeraawo okuyisamu abaana babendi amaaso okukwata akavidiyo kano n'okateeka ku mutimbagano n'ogenda ng'osaasanya mu bantu omwana w'abendi ekikola kibi nnyo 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 mu mpisa zonna zonna ez'omu Uganda wakoze ensobi y'amaanyi nnyo ekyokubiri waliwo omuwala kavidiyo akokubiri oba yabadde wa yunivasite ono omuwala ono yeeyambudde n'alaga obwerere bwe ku mutimbagano oba n'abulikodinga omuwala ono naye namukutte mu ngeri bbiri oyinza okusanga omuwala ono kavidiyo kano yadde ayagala kaweereza munywanyi we oba boyfriend we naye boyfriend we alina okuba nga yeyasasanyiza kavidiyo kano bananga abasajja abakulu bashuga daddy oba omuvubuka omukulu wenna wenna gy'oli muyige empisa mulekeraawo okusaasanya ebitundu by'abaana ku mitimbagano sijja kunenya bawala bano kubanga omuwala oba omukyala kintu kyangu nnyo omukonvisinga n'okubasa kyoyagala okitegedde kyangu nnyo omukonvisinga kino kyakulabirako kyangu nnyo omukonvisinga n'omukomesa kyoyagala kati kino kigende eri abantu mwenna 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 abakonvisinga abawala bw'oba omukonvisinze nakukolera kyoyagala era tuwala obuvunanyizibwa okukuuma ebintu byakulaze ng'ebyama otegedde oba omuwala akukyaye nga yakuwa obwerere bwe bukume ng'ekyama oba delete completely delete the pictures lwaki okukuuma ebintu bye oba mwekyaye deletinga n'oli akukyaye ate nyinza era nyiize nnyo era kabiteeke ku mutimbagano era kabakulabi ojja kukitegeera kikyobuyolesa ekipya tewali kipya kyogenda kwolesa kati muyige obuvunanyizibwa nze ekyasuze okunyiiza kubanga teri muwala yakutte buvidiyo buno buteeka ku mitimbagano nedda wabula abalesajja be bakutte obuvidiyo buno ne bateeka ku mitimbagano kati mweddeko njala bulimu sharinga evidiyo eno ngenda ku kirala ŋŋenda kudda ku mwanyinaffe Shakira Nabagesera Hajati wa Bobby yafudde kitalo nnyo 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 nze mbadde mwagala nnyo lwansonga Shakira ono namulaba ng'akyali mu movement ng'ayambala kyenvu yasooka n'abeera ng'atuwagira faba NUP in that time twali mu people power era nakati gye tukyalimu nga twali tetunafuna NUP Shakira ono yasooka n'atuwagira ng'akyali movement naye ng'alaba tuli ku mulamwa n'atuwagira paka akadde katuuka n'akyuka najja gye tuli Shakira ono tiyalwadde ssennyiga mukambwe kyalo de COVID-19 naye Shakira ono nze ku lwange ensuubiro omuwala waffe ono balaka bamuwadde ogupu abadde akyali muwala muto ng'akyalina amaanyi ng'omubiri gwe gusobola okulwana okudda engulu naye yatufuddeko nnyo naye omuntu yenna oba yafudde bulwadde oba yafudde butwa omuntu yenna yawadde omuwala ono obutwa watukoze bubi nnyo nnyo abasajja bano babi ekyokubiri ngenda kwogera ku fefeka abadde musajja mulamu fefeka abadde kiyamani we Kayunga fefeka abadde musajja mulema nga fefeka tasobola kuwala mpamuti kwetekamu gwa kabugu fefeka n'okufa engeri gye yafuddemu yalaze nti abantu bamukutte ne bamuteeka
ne bamuteeka mu mugwambulago ne bamusibira waggulu fefe kaba tuze mutuge era waliwo omuwala waffe eyesi agenda okwesimbawo abantu be Kayunga mwenna mwenna bakubiriza nti omuwala waffe agenda kwesimbawo era mbadde mbasaba abantu mwenna mwenna be Kayunga mulonde omuwala waffe wa NUP agenda kwesimbawo yadde fefe kaba yavuddewo era tugenda kuddamu okusimbawo omuntu waffe agenda kuba muwala yeye agenda kwesimbawo e Kayunga abere chairman LC5 chair person LC5 Kayunga temwirabira mbasaba abantu mwenna mwenna be Kayunga abantu be Kayunga abantu be Bugerere abantu be Bale mbasaba basiba ne banyabo muwe omwana waffe akalulu jebujja njja kubawa amanyago omwalo ono kitufu Shakira nabagesera hajati wa Bobby bamwaddo obutwa kitalo nnyo kitalo ddala njagalo sasira abantu mwenna mwenna bafiriddwa abantu bajinya bafirwa abantu bafa ng'ebyenje abantu bafa like flies kambabule basiba ne banyabo esawa zino wenjogerera esawa zino wenjogerera amasomero ga magale waliwo abasomesa abadde basomesa abaana waka babaganye abantu bananyini mayumba babaganye kusomesa abantu waka abaana bayiga empisa embi mbadde nkubiriza abazadde mwenna mugezeeko nnyo okuyigiriza abaana bammwe nina mukwano gwange bamuta Mozart ali kumpi ne banange simanye bwe nsa kino kyogera lwa nsonga nti buli muntu bamuganya okutambula njagala obajjukiza mwenna bannayuganda abawangaliye mu kibuga Kampala mwenna abanda bakadde kano kafyu asinga kubeera mu kibuga Kampala namukwano wange wanaŋŋambye nti ne Kasese waliyo kafyu simanyi oba kituufu naye bwaŋŋambye nti Kasese waliyo kafyu e Fort Portal waliyo kafyu waliyo buli kimu kale kankitwale bwe naye suubira nti embalala sisuubira nti ekazo sisuubira nti erubanda sisuubira nti erwakitula sisuubira nti ekihihi waliyo kafyu ebitundu byonna ebiriraanye Museveni waava yoteri kintu kyonna kyonna buli kimu kitambula bulungi buli kimu kitambula nga bukina okutambula kati mumbeere basaba tulina kwerwanako ffeka naffe kati teri muntu ajja tulwanako teri muntu agenda tulwanako kujonga ffekaffe twerwanyeeko kubanga ntunuulidde abantu b'omu Kampala abantu abagobe basinga obutunu kababuli basaba ne manyabo teri muntu teri abasirikale abe mulaba bo bafuna omusaala bo baba wa kawunga bo baba buli kimu era ennyumba zebasasula sim tebaze panks za government yebasasula movement yebasasulira kati bo okugoba ku kkubo tebalina amu kantu konna baddemba okugoba baddemba okukuba baddemba okunyigiriza n'ebintu ebirala bingi nnyo otegedde kati mu mbeera eyo olina kwewanako otegedde mulina kulemerako bannakampala mwenekalakaasa Museveni ajja kusala amagezi okulaba nga tuwerawo kubanga mu enkola ezaffe za NUP zetwabagamba zonna mwazigaana mukama ffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yabawa amagezi yabawa enkola zonna ez'okwekalakaasa okujjako nakyemalira enkola mwazigaana otegedde bwe muneekwata wamu netwekwata ffenafenaomu ekitole Museveni ajja kusala amagezi agata buli kimu ekyomu Kampala kubanga bino ebintu bisinga kubeera mu kibuga Kampala tebiri walala wonna bisinga kubeera mu kibuga Kampala ate bisinga mu Buganda kati basaba ne manyabo tulina kwerwanako nnyo. Ekyokulisa njagala okwogerako mani programming speaker wano aha kakati basaba ne banyabo tetuganye ewaffe tulimu lockdown Museveni yaguddewo ebisaawe kyentebe kyokka mujjukire yaguddewo ekisaawe naye ate bannayuganda gye balina okulaga abasinga babagaana kuba bannayuganda abasinga bagenda Dubai otegedde yo Dubai yabagaana oba munfuna kyentegeeza Dubai yagaana abantu abava e Uganda okuyingira kyokati yaguddewo ekisaawe kati waguddewo sebo tibuhabulwa waguddewo bannayuganda balagewa bannayuganda tebalina sente zigenda America bannayuganda tebalina sente zigenda Canada
kati wagudewo ekisaawe bannayuganda balagewa era bannayuganda banatambula batya okuva gye bava okwera ku kisaawe ekisaawe kiri ntebe mulema omusajja ono bakulamu ebintu bye ekisaawe kiri ntebe kakati yaguddewo ekisaawe kati banatambula batya okuva gye bava wabaganye okusala disitulikiti bannayuganda wabaganye okusala disitulikiti otegedde kati banagenda batya ku kisaawe mulaba omusajja ono engeri gyakolamu ebintu bye omusajja ono mulaba bana banasajja bakaddiye bana basajja bakaddiye abasajja tusala amagezi tubajjako abasajja bakaddiye tusala amagezi go n'okulaba nga tubajjako essaawa zigenda kubeera 11 ezakawungezi konako olwaleero nze ono siva sisukawo wekwate kwate okulisewe baganda baffe tuli mu mbeera nzibu bassebo ne banyabo tuli mu kinyiika gobe kasooka embuze nga sinagenda wala sewo tibuhabulwa yoleka buta Museveni njagala okumanya wagambye nti wasazewo ennaku ana mu bbiri ennaku ana mu bbiri ezatandise ddi kyekyebuzibwa ekyokubiri ennaku ana mu bbiri zewalagidde tusooka kumaliriza ennaku ziri ana mu bbiri zewasooka okwogera tulyoke tutandika ana mu bbiri endala oba ana mu bbiri twongereza ku ziri zetubadde tukola zetubadde tuli mu lockdown kyenjagala okumanya ebyo byonabyona temubyebuusa bannayuganda byonabyona temubyebuusa mwebuuzeemu tibuhabulwa yayogedde ku nnaku ki yayongereza ku ziri zetubadde mu lockdown olwedde oba twatandise empya oba tusooka kumaliriza ziri tulyoke tugende ku nnaku endala ana mu bbiri zeyalagidde ebyo byona temubyebuusa mugenda bugenzi mu lockdown bannayuganda tuli batiitiizi nnyo bannayuganda wano sheke mzata yayogera n'agamba nti kambabudde basebe ne bannyabo empologoma bwenaamala okulya empologoma ebisolo ebinene bwenaamala okulya ente n'erya embogo n'erya enjovu naffe obuyovuyo obusolo obutonotono ebibe obukolwa bukamuje naffe bagenda kutulya kati bali mu kutulya bali mu kutulya kati weebuuzeemu omunaku gwe omunaku omunaku nganza yasembayo wansi obeere mu kibuga Kampala okola mmere ya leero oli abamu mbalebe basindika businisima nnyo babagoba muli mu kuseka batugobye bakuŋŋanidde eri bakuŋŋanidde wano abasirikale what is wrong with you Ugandans munaavaamu ddi akatengo munaavaamu ddi obutiitiizi Robert Kyagulanyi abalaze buli kubo lyonna lyonna ly'okuyitamu okujjako omusajja ono bwe tutajjako omusajja ono kati bwe tutajjako tibuhabulwa kati tetugenda kumujjako okujjako ng'afudde kambabulire bwe tuteekuŋŋaanye kujjako tibuhabulwa kati tetugenda kumujjako okujjako ng'amaze kufa mbabulidde basebo ne bannyabo kino kankibajjukize ssenyiga omukambwe gy'ali naye ssenyiga omukambwe abasajja bano bamutaddemu ku bantu engeri gye bafaamu si yengeri ssenyiga gy'ayinza okuttamu abantu kamaleka vidiyo wano ssenyiga omukambwe gy'ali basajja bano banyabo mwekuumi basajja bano banyabo mwekuume ssenyiga omukambwe gy'ali kyekyamazima omusajja ono mulaba mulaba omusajja oyo kavidi yako mwakalabyeko kavidi yako kambalage bulungi omusajja ono abadde ku bodaboda ye kwafiridde abadde kumpi ne Forest Mall kati ssenyiga omukambwe gy'ali tuve mu malala tuseeko face mask tusobole tukozese sanitizer tugondere SPOs naye tugende tukole ekyokubiri enjala egenda kutta abantu okusinga COVID-19 enjala egenda kutta abantu okusinga COVID-19 ekyokusatu Museveni tebuhabulwa ye kenyini COVID yenyini okusinga COVID-19 ye COVID yasooka ye COVID wa Uganda asooka
ye COVID ye nyini nyini okusinga COVID-19. Kamba buli singa te mwaburu wavaawo COVID tajja kubera bwati. Buli muntu agenda kufa. Buli muntu agenda kufa. Tugenda kufa enjala, tugenda kufa COVID, tugenda kufa birwadde birala bingi nnyo. Omuntu agenda kufa birwadde birala nnyo nga muloza COVID, so birwadde birala nnyo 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 basebe ne banyabo. Njagala buli omwa asharinge video yange. Njagala muntu buli muntu asharinge video yange. Tetuganye senyiga omukambwe gyali. Naye bana basajja engeri gye batamu abantu. Batta abantu nga beesigamye ku senyiga omukambwe. Kati abantu bagenda kufa enjala okusinga ne senyiga omukambwe. Kubanga abantu baavu, abantu babaganye okukola, abantu babaganye okukola buli kimu, abantu bagenda kukola ki? Abantu bafa. Abantu omu tebafa senyiga omukambwe. Abantu bafa njala. Abantu bafa njala. Omusajja ono gwe mbalaze tiyafudde senyiga omukambwe. Yafudde njala. Yafudde hanga ono njala. Njala ye muse. Omusajja njala ye muse. Endwadde nyingi zitatta abantu. Otegedde. Naye abantu bana abasajja batta abantu nga beesigama ku ssenyiga omukambwe. Simanyi oba kyenjogera kimu kitegeera. Bana abasajja batta abantu nga beesigama ku ssenyiga omukambwe. Tetulina ngeri gye tujja kwerwanako musajja ono okujja nga ffe nyirinyini tuwerwaniridde. Yeno yoka itaimu yeyokuwerwanako. Abantu bali mu kibuga obusajja buli 10 bugo babantu 10 tulonera kodi. Mugenda kubera waka mugenda kufire waka. Kamba bulire yaloga bana Uganda yatuloga achali waguru kalina tulaba. E yaloga bana Uganda yatuloga achali waguru. Chichi Bobby chata tulaze. Bobby atulaze buli kimu. Ono mwana chogende. Bobby atulaze buli kimu. Atulaze msolo kwe karakasa. Atulaze omusaya msolo mujako. Na efe na fena tuliangaba umumba tutu. Obusirikale kumi. Ndabi yengabugo baba ntungalu kumi. Mchibuga Kampala wakati. You can imagine. Abachara bade bazo tunde miyembe. Abachara bade bazo tunde michungwa. Abachara bana unye chikumi. Kumanga kumudara guo mchara. Atunde michungwa. Tekusobola kunyumirirako ba customer bawera 10 kati omukyalo oyo obogoba waki. Kamba buli bana Uganda senyiga omukambwe ali all around the world buli munsi yona na COVID jali ne tebali mu lockdown nga eri Uganda gote otuko okuteka ensi ku muggalo nti omutasobola kuvuga motoka omuntu bana what's wrong with Uganda ukyekikise ku tibuhabulwa kikyo tuwagaza. Tibuhabulwa kikyo tuwagaza ku bantu. Abantu bagenda kufa enjala okusinga ne COVID-19. Endwadde zonna zikyatta abantu. Buli ndwadde sirimu atta abantu. Omusujja gutta abantu. Buli kimu kitta abantu. Kookola atta abantu. Lwaki buli muntu afa kati mu malwaliro babuweza COVID-19? Abantu bagezeko okulwanako kyengezaako okwogera. Abantu bagezeko okwerwanako. Bana bwe tuwerwaneko tugenda kufiira enjala mu nnyumba. Kubanga tibuhabulwa yazze. Tiyagambye nti bagenda gabira abantu obuwunga. Nedda. Kakati abantu bagenda kubeerawo batya. Kati oli mu nnyumba. Olina abaana basatu. Abaana tebasoma. Otegedde. Bana Museveni abadde ki? Kiki ekibadde? Abaana bononese mwalabye mu video bw'abaana abawala. Abaana bakoze buli kimu. Waliwo ka video k'abaana benali abaana bato bali nga P7 abaana nga bali mukola ebyambyone abaana bato. Era embeera mu 7 gyagala bannayuganda tutambuliremu. Era embeera eno tunagibeeremu paka D. Tunabeera mu mbeera eno paka D.
lockdown, en lockdown yenu. Mwe tulina okwerwanirira. Njagala buli omu asharinge video yenu. Njagala buli omu asharinge video yenu. Njagala buli muntu asharinge video yenu. En lockdown, mwe tulina kubanga amabulire buli kimu kati. Ndosamula be buli kimu. Ndoza kati mula biebuli chimu. Mula biebuli chimu tewali chitali yo. Mula biebuli chimu. Abana bono onese. Bino biyo nabiyo nabiyo mugamba. Lockdown yo abana bono onese. Mula biyo kapi video kechitende. Mula biyo mwana universe weye yambudi. Eyo biyo nabiyo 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 nabiyo. Museveni ya bikuri yeti nzeo. Akuri yeti ngo kubanga mantubavu. Aba omutu akola buli chimu kulaba nganonya senti. Omusajja Robert Chagulanyi Ssentamu ya kulaga buli chimu ngeri jefinzo kujako. Okujaka akasajja. Abasajja bakaddiye nina minister gwe nalabye nga tasobola na kutambula ebintu byetwalabanga ku TV. Ebintu byetwalabanga ku TV nga biri Cameroon, nga biri Ghana, katubire bakasawa zino. Nalabye minister Museveni gwe yalonze nga tasobola na kutambula naye nga gwalonze naye nga dalala bana kiki. Nga dalala abasajja mubadde ki? Tibuhabulwa kiki otuwagaza? Uchoke na masima, kulisi niwa na yogedo amanda agambi. O amanda wana yogenda basura kufuma, na kuwe mula simple like that. Na kuwe ya ambula. Bia tushukazi ya kati. Kuwe ya ambula, kubimansuro, simple like that. Tulemedo kuru wanako. Kumange sawa zino, amanda wabakende mukampala. Amanda wabakende mukampala, bibadiba sawa kuru wanako. Okuru wanako kusuburo kora. Nena bianga basaja bame nye midara mchukubo. Nga basaja bame amidare jabantu wajiteka musenti. Ninga basajja bamenyanga abasiru abasajja bwe muna bamenye bidala bogeta soba ya akolera mwezi akolera busente bwa mwezi taina bwongo busobola kuloza nti omusajja akera kumachana agenda na akosho mudalo ogu ogwa sake bintu bote bulina bwongo otegedde obo busika tebulina bwongo bwo bufuna mitwala biri ja mwezi. Ateja kala mwegende zima na Kampala. Mumuloza embarara. Mumuloza embarara. E western walio kafiu. Nje kala mkwale research. Bale kwa mkwale research. Ndeleba na Kampala. Njoko ndeleba na Kampala. Abayu wangali na Kampala. Mumuloza. E western yeyo. Eyo mbarara. Fort Potro. Bushenyi. Yishaka. Yisingiro. Kanungu. Muloza walio kafiu ngei Kampala, ngei nga mu central Uganda, nga mu Buganda. Muloza walio kafiu, kafiu ali mu Kampala, bana Kampala tuino kweru wanako ngobunde buchari. Tereja kutulu wanirida, tukana kufire njara mnyumba. Tetuina nimiro wetulimira. Tetuina nimiro wetulimira, tetuina wantu wanaona batu gali de mnyumba. Gugambo tiyomu hundu. Nulina bawe chokula birako. Omuntu wabere zana. Omuntu wabere na masuba. Abere mwachiso district. Otegede. Chima chitegezo omuntu wabere zana nga kule mkampala. Tete sora kufayo kujakora. Kufa mkampala district ingala. Nansana. Tete kusobela kujaka subi. Kufa mkasubi Kampala district. Olaba omuntu wabere fira mnyumba. Endu. Enjala. Egantu. Okusinga COVID-19. Enjala. Egenda kutta abantu ati nebirala bintu binyo byempulira kuba binyo byonde bikingana musimanya basirisa abantu ekyokubirwa na Uganda mulekerawo ogenda malwaliro ga government wachiri genda muka private genda muka kliniki genda muka kliniki nina mukwano gwanga omu yampereza message ku WhatsApp mukwano gwanga abera guru eyo mukwano gwanga yangambye bwati yangambye nti nze mama wange yafuna COVID-19 ne mutwala mudwaliro ne banja chake mutwale 5 ejo bujanjabi ne banja chake mutwale 5 eje kitanda ne bajanjabo omuntu wange nawona.